Kano ke katundu kaffe akobadde okimanyi mu malindirire. Okukyuka tekulinda muntu yenna wadde obudde ffe bennyini ffe enkyukakyuka gye tunoonya. Bino bye bimu ku bigambo ebizze byogerwa kaddugala Barak Hussein Obama ng'amaze okutikkirwa mu 1983 ku myaka 22 yagenda e Chicago gye yakola emirimu egy'enjawulo. Yewa era n'atandika obuvunaanyizibwa mu bitundu ng'abiyamba okukulaakulana nga n'okusingira ddala amaka amankoseere. Yamalira ddala akabanga ng'ali mu buweereza buno era nga n'essaawa ya kaakati akittaanya nti okuweereza abantu ku myaka egyo yayigirizibwa bingi n'okusinga bye yasomesebwa mu ssettendekero wa Harvard ng'era bye yakola bye bimuyambye n'okutuulako mu nnyumba y'obwa pulezidenti mu ggwanga erya Amerika. Yasomesaako amateeka mu ssettendekero e Chicago okuva mwaka gwa 1992 okutuuka mwaka gwa 2004. Abayizi beegombanga nnyo ensomesa ye era nga kye kyamumazaayo ebbanga eryo lyonna ery'emyaka 12 nga ne mu kiseera kye kimu ye yali omubaka eyali akiikirira abantu mu disitulikiti 13 mu lukiiko lwa Illinois ng'ekifo ky'obubaka yakimalako ebisanja 3 nga gy'emyaka 8. Obama yakolako mu kampuni z'amateeka ez'enjawulo nga Polida, omuwabuzi era omulungamya ku nsonga ez'enjawulo. Emirundi egiwera abadde omubaka w'abantu era bingi bye yakola nga tannafuuka pulezidenti omwali n'okuyisa ennongoosereza mu mateeka g'empisa ssaako n'okukendeeza ku misolo nga kw'otadde n'okulongoosa ebyobulamu bw'abaana ne bannakazadde. Mu mwaka gwa 2000 yawangulwa Bobby Rush bwe yeesimbawo ku kaada y'ekibiina kya Democratic Party okubeera omukiise mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Wadde nga Bobby yamuwangula teyaggwamu maanyi yeeyongerayo ne kaweefube ow'okubeera mu bifo eby'obukulembeze eby'enjawulo. Bw'atyo mu mwaka gwa 2004 yayatiikirira nnyo ng'awenja akalulu k'okubeera omubaka we Illinois omulundi omulala ekibuga ekikulu ekya Chicago era nga yatuuka ku buwanguzi n'afuuka omubaka olwo nno n'alyoka atandika kampeyini ez'okuwenja akalulu k'okufuuka omukulembeze w'eggwanga lya Amerika mu mwaka gwa 2007. Bigambo ki bye yakozesa okusendasenda Abamerika okulaba nga bamuwa akalulu okubafuga ebbanga lino lyonna olunaku olw'enkya ate awo we tunaatandikira ku Ra Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.